Sebadda kuvuba nsonzi ekituufu tebeeramba lujja. Bannange sisobola kutta nkwale mu amagulu n'endabika okuteeka mu kisasi. Kabeera keewanika ak'amakobe g'olengera waggulu gy'obeera nti ganaabalende kw'eŋŋunda. Nandiki kabeera kayigiikiriza akasuzi ow'empugu ematanga. Nze nno kanneesiitayire ku jjinja nga sinnagwa ku lwayi. Bannange mukkirize ŋŋende muwulule. Nfaanana omusale w'amatu ayambadde omudaali. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere ntuuse n'akanyomero kaffe akakyava ku ki. Kyava ku kiwolunaku olwaleero kutuusiddwako banno aba A1 Electrical and Solar Company Uganda Limited. Bannaffe bano ba A1 Electrical and Solar Company Limited basangibwa Busunju ate ne Wakiso. Batuusa inverters ez'omulembe ez'ekika kya Victron okuva e Netherlands era ne inverters ez'omulembe ez'ekika ekya Victrons okuva mu ggwanga erya USA oba America. Gwe wenna ayagala kubikwatagana n'okuwayalingira ennyumba yo ku by'amasannyalaze ag'amaanyi g'enjuba zi battery ez'omulembe ez'ekika kya Victron byonna babituusa. Ojja bafuna ku ssimu yaabwe eri 0783 947 0783 947 mugwisanye obwenyinga enkandago ku nsonga y'ebikwatagana n'amasannyalaze ag'amaanyi g'enjuba. Bassebo ne bannyabo ntuuse n'akanyomero kaffe akakyava ku ki. Kyava ku ki omutwalo. Kyava ku ki omutwalo okuguyita omutwalo. Omutwalo gwenjogerako si ze ssente z'olina nti ninako omutwalo. Omutwalo mumanyi omutwalo gw'ensimbi ebeereemu ne 0 ogwo gwe mutwalo gw'ensimbi. Kakati naye ate nze omutwalo gwenjogerako kyava ku ki okuguyita omutwalo. Omutwalo ogutwalibwa ewaabwe w'omuwala. Kakati mwenna Obuganda kambuwabule mwenna kye bayita omutwalo temukimanyi. Mulowooza nti omutwalo kye kintu ekikalu taata kyasaba kye yeetaaga, ekyo kikyamu. Ebintu byonna ebitwalibwa ku buko ebyo byonna bibbo bya nnyaanyamwe muteeka obunzaali bubbiriŋŋanyi obuntu obutategeerekeka ebyo byonna babiyita mutwalo ogutwalibwa ku buko era kyekiguyisa omutwalo. So si ekintu ekikalu nti taata yasaba omutwalo gwa pikipiki, taata yasaba omutwalo gw'emmotoka. Nedda, ebirawo biri biyitibwa mutwalo olw'ensonga bye bigenda okutwala omuwala era byonna byasalibwanga. Naye ebyenfuna byajja ennaku zino. Olinaga taata yasabye ekitanda, taata yasabye simanyaki, yasabye suuti. Nedda, omutwalo gubeera mu bintu bingi nnyo. Ebyo byonna ebitwalibwa ku buko biyitibwa omutwalo olw'ensonga bye bitwala omukyala. Oba tobireese ate dde ebintu ebyo byasalibwanga nti leeta ebita by'omwenge 6, leeta ebibbo bya gundi bwe biti, leeta kino bwe kiti, leeta emiyini gy'enkumbi 3. Ebyo byonna nga biyitibwa omutwalo era ababyetikanga bagaba bannange tutwala mutwalo gwa ku buko tutwala omukyala nga byonna byetikiddwa era bireeteddwa. Naye olwaleero taata yasabye sofa set gwe mutwalo gwayagala. Sofa set kwegamba ebyenfuna munaatera n'osaba ennyonyi nga muzisaba ng'omutwalo. Nze Kanoonya Juma omulangira w'ebukerekere naye nga njagala okutegeeza weegulire ekitabo kyo bakiyita entabiro y'Oluganda olw'edda kye nawandiika kigula emitwalo 6. Oyita ku nnamba zange ez'essimu ze zino. Airtel eri *256 75 47 69.